Olina wambogo, oli mwana wange, mama wange yegwa mu representing. Sanyuka okulaba oli mwana. Lugenda omulala gwe Guweza. Olina wambogo, oli mwana wange, mama wange yegwa mu representing. Sanyuka okulaba oli mwana. Hot one. Jimmy, come. Beautiful. Oli otya mama? Igwa. Mama. Ng'oli mulungi nnyo. Nange onompa ku bulungi. Ani yakuwa obulungi? Mama yakuwa obulungi. Kati abalala bano bazze. Kati maama owa ekitabo gye wano. Now, yeah, so that bano abasajja kati kale jangu. Please, mama. Atalingira wala oba gwatali muwanvu. Yeah. Amannyo galagawa? Bamu ku families z'abannaffe tuli wano n'abamu ku baana n'abakyala ne famire z'abannaffe, abamu nga bali mu makomera, abalala nga babuzibwawo, tetumanyi gye bali, n'abalala nga batemulwa. Kozi ngenda basaba beeyanjule bano abatono abali wano. Bamaama, just kutubulira gwani muntu oyo ani aliwa mukomera, yabuzibwawo, bayatemulwa. Nina mutabani wa John Bosco Kibalama obuzibwawo Lutaaya gyali ebizira. Akalanzi Sharif ali Kitabo. Yenje amaali gyekyogera. Amannya gange nze Naabayego Joweria, nga ndi mukyala w'omwami Male Suleiman Kiwalabye, ng'ali mu Papa Prison Luzira. Ali Luzira. Nze Betty, ndi mukyala wa Muyodi Hamidi, ali Luzira mu Papa Prison. Nze mukyala wa Ngolo Shafiiki, eyawambibwawo tetunnamulabako. Nze Katana Winfred, mukyala wa Ddamulira John, yawambibwa tetumanyi gy'ali. Nze Nabbanja Jalia, ndi muwala wa Makumbi Isa, ali Luzira mu Papa Prison. Nze Nakiri Wasebwa Rashid, ali Kitabo. Gwani? Bano be bamu ku bangi, bano be batono abasobodde okujja wano, naye abalala tubasanga mu bitundu ebyenjawulo mu ggwanga gye bawangaalira, ate n'abalala betutana tubasinkana. Nga bwe tugambye, bano be batono ku bangi. Tulina abaana 189 ab'abannaffe abawambibwa, abali mu makomera n'abaatemulwa. Tugezaako okulaba nga tubakumira mu ssomero oba famire zaabwe, tulabe nga waakiri zisurvivinga akatono akaba kasobose. Already abaana 20 bokka be balina guarantee ku school fees, naye abalala tu contributinga oba ne tukola ekitono kye tusobola nobasupportinga okugenda ku ssomero. Of course kyetukola tekirina ngeri yonna yonna gyekisobola kukavaringa abazadde baabwe butabeerawo, n'okuba ne bye tubawa tebimala, naye twagala okwebaza mwenna abatuyambako, bakulembeze bannaffe ne bamemba baffe n'abawagizi baffe okwetoloola ensi yonna abeewaayo, abamu ne mubaako abaana bemutwala mu mikono gyammwe ne mubalabirira ne mubaweerera. Mwebale nnyo, mwebalire ddala bannaffe. Twongera okubanja babuzibwawo babatuwe, kuba famire zaabwe nazo wadde tugezaako okulaba nga basigala mu masomero, basigala bulungi, naye tekisobola kavalinga bazadde baabwe kubeerawo. So tubanja abantu baffe, twagala bakomyewo abantu baffe kubanga tebalina musango n'ebbanga lye babasibidde ddene. Twagala batte n'abantu baffe abali mu makomera basobole okudda basinkane famire zaabwe n'abaana baabwe babalabeko, bawone emitima egibewanise, n'abaana baabwe basobole okula nga balaba ku bazadde baabwe. Mpozi njagala kusembayo nga nebaza abakyala ne families z'abannaffe bano abaatibwa olw'ebyobufuzi. Mwebali kumanya nti banna guno okwongera okuba omulanga n'okusaba bannayuganda bannaffe mwenna gye muli, oba osobola mu lwatu oba mu kyama okutukwasizaako ku famire z'abannaffe bano, tukusaba either otutuukirire oba otuukirire famire zaabwe. Osobola okuyita mu welfare office yaffe ekulemberwa mukyala Shifra Lukundo ku NUP n'akutuusa ku famire z'abano abantu, oba osobola obayamba directly, osobola obaconnectingako. Twagala kulaba nga bano abaana basigala masomero, twagala okulaba nga famire zino basigala bakyasurvivinga, era bwe tubayamba ffenna ng'eggwanga tekirina kubeera kya lwatu. Bw'oba oyagadde okubayambako, kijja kwongera abalwanizi b'eddembe okumanya nti ensi eyimiridde nabo, era ne baba basibiddwa famire zaabwe zijja kusigala nga ziri bulungi. So yenna yenna yandyagadde otuyambako okwasaganya guno omulimu ogw'amaanyi, njagala okusaba Shifra, naye bonna twagala obakumira mu masomero. Bannaffe baleka abaana bangi. For example, Kawuma Yasini aleka abaana 11, abamu ku bo betusobodde okukumira mu masomero, ate abalala nabo bakyalina okusomozebwa. So yina asobola otukwatirako, tujja kusiima nnyo basebo ne banyabo. Omukyalo ono ye Shifra Lukundo, welfare officer waffe. Bw'oba otuuka ku NUP osobola okukwatagana naye ne tufuna engeri gye tusolving ensonga eno. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Oh dear. One second. So how are we doing this? Do they line up? Are you even serious? How do we do this? Kakati bajja wano. Kale musimbe line bambi. Anoonya yakusatu. Lugenda genda omusajja akyo omukotogera wanyiiga nga bitabuse bukyala. Family, family. Omuzadde ajje n'omwana. Okay, aliwa Senga Olivia? Okay, contribution to school fees. Eh? Alaikum. Ono baby yazinani soka tukole mama wa president. Nono mwala maga. Adrina, Andrea. Ojja musanga ku gate. Amazeeyo. Omulenzi yatuuse. John owokubiri mukyala wa Ddamulira John yawambibwa nga ennaku z'omwezi 21 2020 mu Novemba, naye okuva olwo tetumulabangako, tetumanyi gy'ali. Yandeka ndi lubuto lwa bebi nga lwa myezi 7 n'ekitundu, nenzaala bebi kati awezezza emyaka 3, naye okuva lwe baamutwala pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu yatubeereddewo, yatuwaako okulya, atuyambye nnyo era tumweyanza, tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Bingi ebisoomooza abaana okusoma, abaana balwala, okulya, naye tubeerawo mpola mpola, abanna batuyamba era tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Buli omu gy'ali, abali ebweru, abali wano bonna tweyanziza, tweyanzeege. Naye nkubira gavumenti omulanga nga tubeerayo mu buli mbeera tweyiiya, naye batwala abantu baffe, tubonaabona left and right. Batuwa abantu baffe, bwe baba baafa bagende bakole DNA, batuwe buli omu bamuwe amagumba ge tubaziike. Kati omwana ono omuto ngenda mumugamba ki nga nsabye taatawe? Omwana buli gwasanga gwayita taata, gwayita taata, buli musajja gwalaba gwayita taata. Olwo lwafunye gwayita taata, n'osula ng'okaaba, n'osula ng'otunula, tukaabya amaziga, tukoze eki, tuyayaanye. Nga tekuliko gonja. Waffe kyatukoledde olwaleero obuyambi bw'abaana wadde bonna siga nti bonna akoze eki abamazeeyo naye era aka katonotono katuwadde konna tusiima nnyo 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 era tweyanza. Eri gavumenti ku bantu baffe buli lunaku tukuba omulanga ne bwe tugukuba era tubanga abayiwa amazzi mu lusero tetukyalina kye tukola ki wabula tulinze bwe kati bo be basalawo be balina ekyokukola. Kati abantu baffe twasigala kuwuliza buwuliza gye bali tebaliiyo simanyi naye ate batwalako abantu baffe tebamanyi buzibu bwe tuyitamu. Okusomazibwa kwe tuyitamu kw'amaanyi, okulya, okusula tebamanyi tikulya, tebamanyi twebaka, alandiroodi batiwe nnyo. Abaana basoma, abaana nina abaana 3 essaawa zino bankwatiddeko omwana omu. Kati abaana abasigadde ngenda kukola ntya? Sikola, njoza ngoye mu bantu. Bwenfunira school fees w'abaana abasatu nga kwe kuli ne rent, mbeera sirina buyambi bwonna bwonna bwonna. Bakolerere famire zaabwe, tetujja kulumba nga buli lunaku kiwulira. Nze ndisenga Olivia Lutaaya. Olivia Lutaaya baamukwata naye nga talina musango, myaka 3 mwana muwala muzadde ali mukomera. Kale ekinyiga nga nze omuzadde sigenda kusobola mu butuufu. Abakimanyi embeera omuntu gy'oyitamu nga tolina mwana wo, omuzadde yenna aba akitegeera. Tukoleddwa leero tusanyuse kuba tubadde tunoonya n'entandikwa nga tetukiraba. Kati nga nze nina abaana bana beetaaga requirements, beetaaga kusoma ate kye mbadde sirina kuba mbeera nsafaringa nabo okubanoonyeza ekyokulya, balabirira, balwala so nga mba sisobola mmalako kuba mba sirina buyambi bwonna bwe nfuna kuva eri muntu yenna era okuleka nga abekibaatuwadde. Ekyo kyo tusiima Mwami Kyagulanyi tweyanza tweyanzege n'obuyambi bwatuweera abasibe baffe, ekyo kyo tukisiima kuba abafaako era abalabirira ng'ekibiina following omusango kijja beero. Kati bba wange bamukwata up to now tetumanyi kigenda mu maaso, tetumanyi kigenda mu maaso ku musango gwabwe. Babateekako keesi nnene nnyo gye tutamanyi kuba ffe tumanyi tebabikola. Okuwagira omuntu teguba musango. NRM mu kibiina ng'era NUP bweri ekibiina, ffe tuli baddembe owagira kyonna kye twagala. Museveni bwe yali ajja yafuna abamuleeta ku ntebe, kati ne Bobi Wine amuleke bw'aba ajja baba baffe bamuleete ku ntebe. Amanya gange nze Naabayego Joweria, omukyala w'omusibe Male Sulaiman Kiwalabye. Bakusindikira kati ate lwaki teriiyo? Nakagenda ku posta emirundi 2 nga bagamba teri kiriyo. Nze nagenda lumu bagisindika ne bagamba ezze nemunda, bagisindikira ku Sunday ne bagamba ku Lwokuna. Bakwaya email pin yo yazze. Amannyo galaga wa? Amannyo galaga wa? Mu ku famiri z'abannaffe, mu ku famiri z'abannaffe, kale jangu. Atalengera wala oba gwatali muwanvu.